yo como abusar con el barabajo. Va de basaba, aquí dice, se va a sobor de, va de ese. Pero un ganda va a ganar, va a cumbulizir. Ya va a nacho, ya va a un manino. Kale no, va a dedicar. Va a jugar para cumbulizir, va a un manino. Va a jugar para no hay, va a un manino. Bakadde baffe tubadde tusaba akkirize ebibaweereddwa omutuddamu mukkiriza akukekamu ku kabonero akalaga nti omukulu kyanda katwike bukenya William n'amalala ajja oboolyawoanabakukkirizibwa era ajja kuzaalibwa amaka ga mukulu mujembe kale ng'omuzungu bwagamba omukyala akayinga lipooti egenda omuzira bino byonna abiraba ebigenda maaso abiraba era mbadde nsaba nammwe baganda b'omukyala senga kuba ettuulye okuba ettuuki mbantu abo bamugyeko Farida mukulu Kyanda ne mukulu Kalyango mubakube mu ttuuki tulabe oba baana banaazaalika mukube lipooti bakuweereze naye kuba tulazeeko n'okwegeyaako bwenda kwe tulibadde badde baana balungi gye ndi si gye muli mu abasatu nze nabasiimye era ntambudde nabo bulungi akawungeezi ka leero mukulu Kyanda abadde anywa sooda we bulungi Haji Kalyango ne Hajjati Farida nabo banywedde sooda waabwe bulungi nnyofuatuuka ne ku nkomerero ne baganja ebirabo katubireebe kasooda n'ebyokulya bituwoomedde naffe katugeeku kitusuula ebyoanywanyi baffe tweyanziza tweyanzeege n'ensugga wannakati nimetamu enjaliire badiwanga mutwe watakati wangaki ngalo mikalo mikono ki mikono nga ngalo ezigaba nasula wansi nasula wansi yetu jabi gena mwono na wetu lisinka na ibuzira ya tuko mao na yeye oruo nasima kwa waguru ndio isari wali na ichintu che tujamu wa akade na kuro mkoro ugo magoto kumanye anesenga araba nti Robi najja mutegeeza nti Joyce kyeyeekolidde ewange anese ekimuli nakikwasa mukulu Kalyango Kalyango Robi naziteekako neyetegerereza ddala osooka byonna ntegeezeddwako mukulu Kyanda ndabadene Joyce emyaka ebiri esatu ena etaano kale mukyo ndowooza nti we bagidde wano era we banaasalirawo okugenda ewemeezi eruzira nga bonna we banaalaga okola emikolo gisingako wano obalekerwako mukulu Kalyango yakoledde ekigye ng'empira weemu ekimbye ndowooza yagi balaze bannange mwe bale kusaba mukubire omukolo omukolo Joyce tagulize obugalo mukulu Kyanda nsaba okkiriza ekirabo ekikuweereddwa
nebirala bono bo amaraje amwana na ya gambe leta ndaje dukuru garo bugaro banange kubaralika chikiriza bade nsaba Joyce atuleko bali abadde engeri omwana ja tuteke koche Jenny, no me sabe dónde. Un cubilero un bugambo. En el africano, o yo no hago mucago, va a comer. En mi chanda llama de la gente. Va a ser algo que tú capuchino. Cubre ni era no. Y si quieres de mucuro tombo, gambe, de familia. Simeño, sime de tala. Y si era, por ejemplo, lo muy ingrid de, o porque no lo mismo se fue un poco se le dio un poco no me voy a un bagana no me voy a un bagana no me voy a un lindi ni san lindi ale no me voy a un bagana no se va a un jukire de mavo de moto para no me voy a un tono de fe no hay doni no me voy a un poco por el acampa no me voy a un poco de oeste no hubo Vanimani Muja, a cradoni, or a motor gets on the kids to one of the pony. Joyce Omogambanga, Sanga Sukuganda Thornton, he is a very young and now even the visit. Now with Joyce and Ogamba Mukuru of Chanda, the Sanga Tawabula Kamba Wolo, Madame Nogula Western Old. They don't buy them as a Mbede nsabu urugendo runo. Na uteke mwachitiwa. Mugula mugwa mwurugendo kuwa ngara. Ngare ilo. Tuliwa julizi wa mwe. Kale. Yange. Ngari sinze o kawa. Mchonga yo kuhu ulilila. Nibye manyi. Na ye. Bievyu. Mkuru chanda njukete kuna ye wano. Off topic, and I told him the house of common gatti. And you get up in Mukuru Kariango, and we are the old Yamu Shanda, but they go home. But they go over Amy Sana or Namp and the New Jersey. I tell you, the Jersey, about the door of the civil. The last thing I'm about them waiting is a mighty mart and the soap in the one. But we are not going to connect this our good way. Nendo uza, tiwa sister pretty. Nena gendo kutunula yo, nabilita maso, nilewa tuuli ya ujoisi. Nenijo mwakile yo kutuka, maso gamba dewa. Kare nogo mwatu use, yani ze nabani liza, ye jirisa nari konkona, nengaji nikenda kwa vika, nishata samu jana. Kale no bwe buzito bw'omukolo guno eri Joyce Mugabo Nakahoya era bwe buzito bw'omukolo guno eri Mukuru Chanda Patrick William Choka byonna nebaza Farida Mukyala Kaba Mukyala Kalyango nebaza nnyo Mwezi Mwango Mulyaka Mukuru Kalyango Wale kurunda mchala mungi. Mchala uwaba. Mchala achari nakari kitu aso soko vila. Achari nesa. Kale, silanko ewa za muna angeo kuwa kule mbila. Mwotu ukawa no. Mwotu anjuli la joku anjuli te. Nibi mwiva debili mtu. Mwiva gachiri mtu chima nyiwa jinjo. Kwa senga na vyo tunabimanya, sinini vyo wanabimanya. Tweyanzi za tweyanzi ege. Mgambo vyange, mikomi yao, sera kano. Na ye, sigate wa mkoro, ila sisi ya mde mpye. So, bade saba, sister nabandia wali, sister mde mpye. So, bade saba, Sister Nabandia Wali, Sister Joyce, Nabakandava Satubano. Namukuru Chanda yenyini. Nini chini chisivu watakuatamu, Rusisifaji, Naganga.
Kati doza
Mr. Handsome. Yo, Mr. Handsome. Llevan a la vida.
Kale no. Tuliba sanifu. Nange ni musanifu. Kujue na chogama. Awani wakuzi. Uza. Omani. Pake kuya mkenya. Mwagalimu kuya mwaka. Mwagalimu kuya mwaka. Mwagalimu anti wa mchalo mwana kulembete mwana kwa mkolo mwana mshereti mwana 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 mbeda yungulae chobola performing a function ya kwa ajula mwana production kwa yandi wande mwana sin experiencia y en la cueva de casa y diría antigua es esta wey a un examen en Kenia y si hubo la specializing, de tipo 2011, ne avanza la gala, la ¿Qué es lo que se llama? Subir a Genda D. Fernández de Mesa, que se va a doar, va a decir a mi boca de la Duache. Nay, mami, un gole, un sadia, mami, un zero bar, mambo Kenya, Uganda, Uganda. Un cusaba. To clarify on that, please. What the log at Twitchland is what possible to know? But of what time will you? Let it be 1 year, let it be 2 years. And I, sister, what the was and when to gain that the Catalina? Ah, yes, sister, yet a GK, auntie, yet a GK. It is a book. ¿Qué es lo que se llama? Yes, within Mubarak. Yeah, yeah.
Ahorita, ahorita.
tula fabiro fena tula wala kulira mfata bibi abeyo kaige kaliango Patrick William Chanda Kagomba, that's the young Toma Janja Chanda, the family of Tavanua, Mugazi Simpson Chanda, Knight Chanda, Mugazi, the ones Batuzala Pere, I mean Chevan. Seven to that's the zone. It is a zone. And then to the seven to the Manda Road in Lago. Come on, Chaya. Zone, whatever Manda. Tiao, to the cutting period. The name of family to be a van. A jingua. Garu zone. Omogaru. Yeah. And I was going to go to the house. That's a different story, which is a family story. So, Nainga originally Naliwa. Patrick William Kagumba Chanda. I'm going to go to the house.
nnyo tuli wana akawungezi ka leero namuzza okutubuuzaako n'okumanyagana okulipatri naye okusingira ddala Patrick wamu ne Joyce tusiimye nnyo enteekateeka eno gye mukoze tuli wano saidi eno nga tutuukiridde omugenzi Moses Kibalama Kabanda Kawempe Maganjo eyali muzeeyi wa Joyce era nga tukiikiridde muzeeyi Tom Bugembe omuminisezi Bugembe Robina abo nga be baliwo be bakiikiridde olutoolo kati bagera Luzira bantu ba Mbogo bazukulu ba Kayira olubde lwa kuli Patrick Nooza bakitegeera omukyalo ono yakutte engule sayidi eno naffe ne tumweyungako yasindikize kutolo takome yena nini makagano yakwasizwa obuzibu okufunaanyizibwa okubaaniriza n'ebineeyongera mu maaso bintu mu kyalo ono ne ripooti mu kyalo ono ebyo gikola kale nno saidi eno tukiikiridde abantu abo bemenye waggulu omugenzi Kibalama Moses Kabanda neo mukadde waffe Tom Bugembe n'omukyala Robina Bugembe abeeruzira nga Justin Kizito Takome mukyala atuleza Antony Heath wano bayita okupondi azaaliwe Bugerere mukyala wa Nkima muzukulu wa Mugema maama wa Mary maama wa Joyce ayitibwa Mary Nakiyingi mukyala Muliga era eri atulanye maama we ayitibwa Florence Kizza najja n'akumbi ndowooza etooga toomuwulira saidi eyo abazu Baliga saidi ya taata Mbogo saidi eno Baliga eri musajja wa Ngali muzukulu wa Nsamba wakati awo ngezaafe y'obukinaazi tewali kizibira mikolo gino genda mu maaso obeerawo embeera nti olwo tugenda okweyanjula Patrick nga wangabi ne Joyce wangabi kati awo mpisa yaffe y'ekinaazi tuba tugamba mwanyoko mwakaaganya nayekale basanyufu kati ati basanyufu nyo ati mukyala wange amanyi muzeeyi musisi muzeeyi musisi mpala mpalampa kale nno nabwira omu amagamaga naye kyekyo muzeeyi musisi mpalampa amanyikiddwa kale tusaba mikisa myereere na mirembe myereere Joyce Mugabo erinnya ery'Embogo ye Namukwaya era mwana wa Mbogo muzukulu wa Kayira yoyo era yakoze arrangement mu nteekateeka eno naffe ne tubaawo tujulire omugoka wa Kalyango n'omukyala Kalyango nafaba esaidi eno twongere okumanyagana tufuuke muntu omu naye ng'ebisigadde ebiddiridde byonna mukyalo ono yasitiine mutwalakome Kizito nja kubategeeza muzeeyi Tom Bugembe Eruzira nalabye ku Patrick ku Kenya kayamanya naye nga omu ku baganda bange Sara Najjuma amanyi muzeeyi Musisi Mpalanga naye
atenga omwana bwe yagenze okweyanjula ngayakolera mu lujja lwa musisi mpala kale olw'ensonga eyo yensaba abamukulu Kalyango abamukulu Patrick oba bamabasenga bakiikiridde sayidi eyo olyawo walimu kyebayinza okugamba naye nga kyemmanyi mu nsonga eno mukulu Patrick ne Joyce commitment n'otegeeza amaisa olyawo mulina olugendo lwemwagala okutandikako mu bulamu bwammwe obw'ensi okufuuka misitaniminsi ng'abawulidde waggulu mukulu Kalyango namukyala Kalyango kirabika mwagala kuba gyebuli ffe tukiikiridde mukulu Tom bugenda ne famire ye naye ng'ebisingako awo bijja kubeera maama oba anti balina byayagala okubuuza namwe mwagala omukakasa eri amaama tusinzidde era tuwa obweyamu tujja kutuukiriza kino nakiri olugendo tujja kulutambula ne Kampala tujja kutuukirizira muleetomu tumulabe ne maama Florence ajje abeerewo nakiyinde abeerewo n'abeekika bonna kakase nti Joyce Mugabo namukwaya oboyaawo ensimu ebbanji namufumbira ettooke andabirire obulamu obulwadde obugagga mubwavu n'ebirala ebigwa mu kkubo eryo nga mukulu Kalyango bwabimanyi bwe yabirayira namugenda mubirayira ensaba bakadde bange bamaama abali basenga abali ena bakiikiridde mukulu Tom Bugembe ne Robina Bugembe ne sayidi eyo abamukulu Musisi Mpalampa olubukenya mukulu Kalyango ne Farida oba kyemuyinza okugira kitugambe ne Joyce nkubulire ku agenda yamwe weyimiridde nibayako okunywa bakaleeta ese omukulu Kalyango omukulu yada nange ngatunge tusobolaese nti oluvannyuma lw'omukolo nga esibeera waliwo ensonga egy'okubanga birindiriddwa naye okutuuka okutuuka eyinzaokubeeneeyeisiirako naye nga kijja kubaawo oluvannyuma lwakabanga nga bo bamaze okwongera okweteesanga n'okukwatagana n'essinga era ensonga lwaki tunywa sikutegete bulungi wiikyejja mujja tetegezeza nti okukyalanga kuno kugamba wabawebidirira ne kitagwa bubi nti kiguddewo byatebatenakwanjula ekintu ekigwaebitaemakanzu wamakomesi nange munanzijukira ate ekintugwa kiguddemu ewe tujja kuwa obweyamu kale no amone tusanyuse kati yongerako tanda kazinalo kataoluvannyumako nga bamaze
okulaba ganam bobo kani senga baje kongera okugazina nsungi nende kwa tutegeza sisi ani gesti ya wira nakuru kali yanga awira maso go nafa wira Oruani Maruachi, no. Nina kwa yongera yo, kutoke ruzira, magano kawembe, nibi alibidala. Bakole mikole yechi nansi. Sijo tekeza mkulu kari yango bina vienjo kira? Yesu. Mkulu jafe yechi nansi, yogu wangwa, yoko ngero kumanyagana, mwole mkoku anjula, ibigo mukowe nsebuje kare obanga ubigamba nyo anti just nyo na kizito okuba anti I know uzimu wa college jambo muzungu chaita report ajiwele zilizida Patrick na mwanaje yazene kare yango chalo Hello, my name is Pretty. Congratulations on the introduction and the engagement. Well done for choosing a good lady. Happy birthday. Good introduction.
juice. Pretty. Thank you. Hurry there. For having me. I know you saw her. Hello. What's your name again? Joshua. Joshua. Oh my God. I'm my name. Oh my God, my Joshua. I like that name, Joshua. It's really a marvelous name. Is it? Just a little bit. How are you doing that? Yeah. Well, you can leave it in the turret in the meantime, yeah? Pico. Sir, what's your name? Trevor. Yeah, could you kindly... How old is Joshua? But he's not that old. Here I am. Hello. My name is Steve. And I am. This is my house. My name and all my friends are here. My friends Thank you.
It just worked. Quarter. That's all. That's all.
shall record. Yes. I want to remind it. Che, yo get it out. Gonna dance. Kenzitano, Satu, Emo, Zero. Ending now.